Kadama TV waliwo Kadama wano agenda okunyumya story gy'amanyi ku bakadaama abamu abafuna ebizibu ng'agamba bakadaama abamu bafuna ebizibu nga biba byereetedde. Bano tukkirize nti waliwo bakadaama abasobola okukola ekintu n'akikola ng'amanyi kiyinza okutuuka ekiseera ne kibeera nga kimuwa emirembe, naye ate agenda okubeera n'akibaza bubi. Bw'akibaza obubi ne mubeera nga mwe mugenda okuba obuzibu bwe tuwulira ne tutamanya ddala ensonga eviiridde ddala ku ki. Naye ne tumusaasira nga Munnayuganda munnaffe era tulina okumusaasira era ne tukwasaganya wamu. So Kadaama ono agamba nti waliwo ebintu bakadaama bye beereetera nga bennyini babyereetedde. So katusooke tumuwulirize tule ki ky'agamba era bizibu ki by'agamba bakadaama bye beereetera. Halo nnyabuli Kadama TV. Bannange muli mutya mwenna abooluganda abawangalira mu nsi z'Abawalabu, mwebale kola mwebalire ddala. Ate neebaza ne Kadama TV okutusogolerayo ebizibu bye tulina. Manyi abasinga mu nsi z'Abawalabu tulina bizibu, abalinamu essanyu mwebali, naye ate be bati nnamba esinga bizibu byereere. Naye kaakati nze kye njagadde okwogerako olwaleero oba nzize na busungu simanyi, be bawala bano abadda mu nju z'Abawalabu okufuna embuto. Naye bannange tetugaanye engeri gye tutabeerayo n'engeri gye bagamba nti tosala gwa kawala. Nze naliko Uganda, sawa zino nze ndi Dubai, naye nayinako omuwala eyaŋŋamba nti nga nze nagenze mwezi ensizeeyo nduuka neefunira kisajja nga kimpa ssente, ne mubuuza nga kikuwa ssente nga za bwereere oba ng'ozikoleredde, nti tuteesa ne tukolagana neefuuka munneewe nga bwanneewera ku ssente nga bwenyongerezako na zino zenkola. Omuvubu omuwala ne mmugaa nti munnaayi bw'ona ogenda nonga olina ey'endowooza omulambo ogwo guyinza obutadda. N'ekirala tugenda ne tulaba wano nti Kadama yafudde ne tutamanya kiki kyabase. Kati ddala embeera eyo omuwala asobola okutuuka ewaka n'ayagalawo omulenzi oba n'ayagalawo omuganda w'omukyala oba n'ayagalawo omuganda w'omwami n'asirika nga kyama kye nga talina gwakibuulidde. Kati bwe kimanyibwa ne muwulira nti bannegundi nga tetukyamuwulira nti ate yafa, kwegamba mwenna temumanyi nga kimusse, naye k'oluusi ensobi ziba zaffe. Kakati ddala oba otuuse mu nju y'Omuwalabu ono agambye ate nali mu kinaabiro ate omusajja n'ajja, lwaki tewakuba enduulu? Ye bw'oba otidde okuba enduulu ng'otya ebinaddirira, lwaki wamala okukwata tugambirawo bannange njagala kgenda ku ofiisi. Ate banne Omuwalabu ono omulaba wekasita weekandagga n'obagamba ngenda kwegulira tiketi, ukwate ssente zange oba ze mbabanja oba ze nkoledde guno mwezi mugulire tiketi ngende, osobola okusuulawo ekintu kyonna kyonna ensasagge n'obalaga nti banne sijjasobola kukola naye nga kumanyi kizibu kyo. Lwaki ne weegulira tiketi n'obaviira mu bubi naye ate okusinga okufiira ku ggwanga. Bannaaye sirina bigambo bingi byakwogera naye naffe bannayuganda abamu tujja n'endowooza ndala nnyo kuba nze nasooka ne nkolera mu Omaani, naye twali ku ofiisi nga naakatuuka ne bakomyawo omukyala. Yali mukyala sinamuwala, yali mukyala myaka nga 37. N'agamba nti bwe tubadde tujja mu kkubo ng'alemeddwa ennyumba mwe yali akola nga bamukomyawo ku ofiisi batwalemu omulala. N'atugamba ffe jjukira twali twakatuuka, n'atwenyemeza n'atugamba andeese omuvubuka bw'awaka andeese aŋŋambye mbeeko engeri gye mukwatakwata amale. Ne tumubuuza n'okkiriza, n'agamba nzikiriza n'ekikola. Nga musanyufu na nnyo, omukazi omukulu myaka 37. Nenatunula neŋŋamba kaliraba ono oba e Kampala baba bavuddeyo nga babadde bakola egy'emirimu, n'alyoka agamba nti ate kangereko bawala bunkole. Namubuuza ne mugamba lwaki tugaanye, ng'aseka n'okuseka. Kakati byebyo bimaze okutuukako ate bwe bajja wano Kadama TV ne babyogera nga babikiikakiika nti ate teboogera mazima. Bannange Bannayuganda mujjirire ekyabaleeta wadde tetuganye ebikemo bibaawo.
ate naye kirala abasajja bano nabo beegomba. Waliwo abaana bava e Uganda nga baana bato nnyo, kwegamba omusajja ono naye bwamutunuulira ebbeere naga nti ono sijja muleka, wadde abaana abamu obaddiramu, naye era waliwo abamu abakkiriza olw'okwagala essente n'omulugube gw'essente. Ne bannaaye tusabiragane.